Mugamba mutya mwenna mwenna abalina ffe akaddenga kano. Tusuubire nti ekimu kitambula bulungi ate nga nammwe gye muli bulungi. Kigenda kitya emirimu gy'enjawulo gyonna gyonna gye mutuusaako engalo. Wetulinnya obuterevu okuba nga tukutuusaako amawulire g'enjawulo gonna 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 gwe tulakalira nywera buli kimu tube nga tukituusaako. Naye nga ebingi nnyo ebigenda mu maaso neno mu ggwanga mu Uganda. Mu ssaawa ya kakati we twogera ng'omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform taliiwo. Nga taliiwo yatugamba ajja kuba nga mala ennaku 10 nga tali mu ggwanga era ng'alina emirimu gy'enjawulo ate gy'abadde aliko oba nga gy'aliko essaawa ya kakati ne we n'abeerawo nga yakomyewo ye ajja kuba tali mu ntebe omuntu ali mu ntebe ye Dr. Nina Zedriga. Dr. Rina Zedriga essaawa ya kakati ye pulezidenti aliko naye nga amawulire essaawa eno agali mu nkuubo oba agakagwawo g'ensobola okugamba nti agatalinda. Embu Entekateka zona zaawedde buli kimu bamaze okubanga bakikanyaako abanene mu kibiina kya National Unity Platform abakulu nti bamaze dde okubanga bakkirizaganya nti omukulu ow'ekitiibwa Honorable Mathias Mpuuga ajja kubanga suspendingibwa nga Vice President Buganda region era ajja kuba nga suspendingibwa nga komisona wa paramenti jukira obuyinza buno bannakibiina kya Nuupu babuyina kubanga jukira ekyo ekifo ekya Vice President Buganda region be bakimuwa era okuba komisona wa paramenti oba paramentary komisona aba Nuupu be bakimuwa. Secho tekina ako kabuza tekina ako che bobanga basazeewo webityo definitely kijja kubeera awenjo yeredde ningamba nti simanyi oba omukulu Dr. Nina Rina Zedriga ya kirimu obanga president ananyini ntebe ataliwo kati nga yasalawo oba ne bagamba nti tukolewe kiti ninga definitely sawe no decisions zone zikolebwa jukira omukulu ono yetaliwo Bobby Wine. Decision hizo nezikolewa mchibina. Ezikoledwa president wechibina. Esa weno ziba zikoledwa omuchala manyidwa nga Dr. Rina Zedriga. Kubanga ye president aliko. Ayinzo kubanga webatude. Nibagamba nti omukulu ono owekitiibwa Mathias Mpuuga. Tusoke tumukolechi tumususpendinge. Bagamba nti bamuwa chance. Rulivite na meeting. Nakkiriza n'agamba kituufu essente yazirya naye bamusonyiwe ne bamuwa chance ne bamugamba kale stepping down mu mirembe nga teri ategeddeko ekintu kino kikimalire muneeno munda kye yalemererwa mbu yabasaba akadde n'abagamba bamuweema akadde yesortinge obudde ne babumuwa naye ekintu kyagaana so bagamba nti byonna byonna nga biganye bagezezzaako peaceful means ziganye. Ne bamugamba munnange resigning nga aganye mbu kati kaba mususpending. Bagambye nti ajja kusigala MP wa ngendo kubanga ekyo tebasobola kimuggyako. Abantu b'engendo be baasima ne bamulonda ne bamuwa obwa MP nti era ajja kusigala muna Nuupu kubanga kadi yo baagimuwa era ne yeesimbawo nga muna National Unity Platform. Bagambye mbu ge gali mu nkuubo ge mpulira. Mbu ebintu ebimu ku ebyo bye basobodde okubanga bakkanyaako nga bo abanene mu kibiina kya National Unity Platform nti kyo ajja kusigala mmemba wa Nuupu tebagenda mugoba kubanga kadi baagimuwa ne yeesimba era eky'okusigala mmemba wa paramit jajja kusigalako kubanga bo tebalina buyinza obumuggyako nti alime kubeera mmemba wa paramenti kubanga abantu b'engendo mukungwe be basima ne bakola ki ne bamulonda okubakiikirira ku kaadi ne ya Nuupu so kyo bagambye nti ekyo kijja kusigala naye bino ebifo bye baamuwa bo nga bannakibiina kya National Unity Platform nga pulezidenti w'ekibiina weetula n'agamba nti nkuwadde lead of opposition n'amala n'abumuggyako n'agamba nti kati gwe parliamentary commissioner nti alina obuyinza era obumugamba nti nedda kati because of ABCD n'obwa parliamentary commissioner
mbukujeko. So, agali muntu wagala ganti. Sawa yona. Mwande ulira zi breaking news. Sawa yona. Mwande ulira nti ya temkulu. Wanalebo mathasi Mpuuga. Ebiti wabiyo nababi mutiku de. Ntitacha ina biti wabiyo nababi mujeko. Ajja kusigala kitiibwa mbwe, ajja kusigaza kitiibwa kya Honalebo kyokka. Naye ebirala ebibadde byongerwako biki ebyo mbu munnange. Balaba nti mbu asusizza we yandikomye. Mbu balaba nti kati takyabawuliriza, takyabagondera, takyawuliriza biragiro by'ekibiina. Nti oboolyawo singa awuliriza ekintu kino nga yasteepinga dda dawuni era mbu tekyandibadde kituukaawo we kiri kati kubanga kati afuuse public kati buli wamu w'osanga yafuuka public discussion buli w'olaba TV station baba ba discussinga abasinga Mathias Mpuuga buli w'olaba political program yonna abasinga aba discussing Honorable Mathias Mpuuga so bagamba nti byonna nga bagezezzaako balemeddwa balaba nti solution eriwo kwe kumususpendinga awo tetumanyi anakkiriza n'abivaako oba nabyajja kugamba nedda ebifo mwabimpa ate mbisobola emirimu ngikakalabanyiza bulungi mbadde njitwala maaso nga we mwagala usimanyi nze nawe naye nga wetuli nnyonga buterevu nkugamba nti ebisigadde ebiddiridde byonna let's keep our fingers closed nja kubanga nga baleetera nja kubanga nga batusaako nja kubanga nga bawa nga we mumanyiera nga mubitegeera waneno ensonga tugigusa tutandika naye ate ne tufollowinga mpakapaka nga tugimaliriza naye munnange ensonga z'omukulu munamasaka zo zasuseeko dda naye nga kyonna kye kiri nkugamba kimu nti teweerabira kubanga osubscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga ssaako n'okubanga oleka komenti yo ebisigadde byonna buterevu amawule nja kubanga nga kuwa era nja kubanga nga kutuusaako wonna woli wonna wosinzidde subscribinga kye kikulu ringinga that notification bell tula kalira nywera gwe wesirikire ebisigadde amawulire tujja kubanga tugakuwa ensonga za Mathias Nsubuga zigwa zitya zikomenkereza zitya ye bange ani akafiramu ani afunamu era munnange byonna tubirina era tujja kubanga tugakutuusaako nkugambye ffe tula kalira kyokka ebisigadde byonna tujja kubanga tukyenjula tugasengeke tugafollowinge ate tubenga tugakutuusaako munzikize mbenga mbeerekereza ne tujja kubanga tukoma mu masawo temuvaawo.